akulira bambega ba polisi mu Uganda Brigadier General Christopher Damulira asitukidde munaku olukungana lw'abavuzi ba bodaboda mu Gombe Munansana municipality okutema empenda butya bwe bayinza okumalawo obutemu bwa bodaboda n'engeri gye bayinzamu okwekulaakulanya. Obukulembeze tulina kati tulina okwogera n'abantu baffe bategeere ebintu bine. So reflector jacket omutwalo genda ogigule ogamba omugaga nti olwaleero nyaguze jacket okulira mwagala General Damulira yatulagidde tulina okugula reflector jacket tukuuma obulamu tusobole okukola ssente zammwe. Olukiiko lw'abavuzi ba bodaboda lwetabiddwamu abakulembeze ab'enjawulo okubadde meeya w'e Gombe Ronald Kasivu Kayembula, RDC w'e Wakiso Justin Mbabazi ssaako n'abakulembeze ba bodaboda okuva ku siteegi ez'enjawulo. Wano aba bodaboda nga bakulembeddwamu Dickson Sempera akulira bodaboda mu Gombe Division agambye nti ettimu lisusse okubakolebwako kyokka nga bateebereza nti ababawola bodaboda zino bayinza okuba nga be babatuusaako obulabe buno. Bano era bagambye nti balina ekyenjawulo kye baagala okuteekawo okwewala okukubibwa obutayimbwa nga wano bagenda kuyita mu ssako zaabwe okusobola okwetuusaako pikipiki ezaabwe. Ndi musanyufu nnyo olunaku olw'olwaleero kubanga nkakasiza ddala nti kino kye tutandise kye kimu ku kkubo lye tukutte erigenda okumalira ddala obumenyi bw'amateeka mu ggombolola y'e Gombe nga tusinkanye General Damulira akulira Director wa Crime Intelligence mu Uganda ate ntumulagana security yaffe ya bodaboda tukakasanga aba bodaboda bagenda kukwatagana bulungi n'ebitongole n'ebyokwerinda okusobola okufufukaza abamenyi b'amateeka bonna n'obubbi bwa pikipiki n'okuttibwa kw'abamemba baffe. Nzikiriza nti kugenda kuba kuggwerawo ddala kubanga ffe bannannyini mulimu Director twogedde naye era atukkiriza okubanga twenyigiramu n'aba security n'ebitongole n'ebyokwerinda okubanga tumalawo insecurity mu mulimo gwaffe ate ne mu ggwanga n'okutwalirawo. Akulira aba bodaboda mu disitulikiti Kampala Frank Mawejje agambye nti baagala kuyita mu kampuni eziwola abantu bodaboda nga bayita mu ssako wala okukubibwa obutayimbwa. Ng'abakulembeze ba disitulikiti tugenda kwewaayo okugenda buli wamu okuyambako bannaffe gye bali eyo yennyini kuba kati bwe tuzimba ssako ya disitulikiti mugamba nti ssente tugenda ziteeka mu ssako ya Kampala ya disitulikiti bajja tulabanga abaagala okulya ssente ezo. Kati ssako tuzaagalira ddala eno wansi e Gombe gye beetegeera bati basobola kwebba. Waboda omunze waboda alimba omugaga nti piki yasudde senta kulaki neewuunya afande senta kulaki ebeera makati ga yingini n'omugaga yaŋŋamba waliwo omwana wange avuga kapiki kange yaŋŋambye yasudde ka senta kulaki oba ka sente mmeka ne mubuuza piki eriwa kyagirina akola. Namwe olw'okuba ndi kyamaani w'aba bodaboda namugamba byo nga sibimanyi walinoonyeza makanika. Wabula RDC Wakiso asabye General Damulira okusobola okuyamba ku bavuzi ba bodaboda basobole okwekulaakulanya. Nga bw'ozze oyamba abalala tukulabye ng'otegesa abaana ba ghetto mu Kampala n'emiriraano era twogerera abaana ba ghetto bonna sakozi zaabwe President yaziwa ssente naye ng'ani kubanga ekintu kyonna bwe kibeeramu obukulembeze obulungi kyanguwa. So General tukusaba nze kusaba kwange nti nga bw'otegese abavubuka bali aba ghetto nga basanyufu olw'obukulembeze bwo nze nkusaba ne Wakiso eno ne Kampala kwa bodaboda sebo General tukusaba ogikwatemu obabeerere eddoboozi lyabwe obategeke ate bakwagala nnyo luli bwe wabasinkane Wakiso walaba ennyaniza gye bakwanirizamu era njagala kwebaza maaso go General leadership ye Wakiso ekulemberwa Segende. Damulira asinzidde wano n'agamba nti isekaweefuba w'okulondoola batya ababodaboda engeri gye bakubibwamu obutayimbwa era nga bano bagamba nti batandise okunoonyereza ku kikwe. Nze nga Damulira njaba wa bodaboda bbiri nga bodaboda ezo za welfare zaki za welfare y'abavuzi. Asante sana.
mujja zifunira abaana bazivuga nga buli ssente ezivaamu zigenda ku account, welfare account nga namwe kumugattira ezammwe nti wawaawo embeera waliwo mutuuka embeera nebalemerera mufiiriddwa temulina buyambi bwonna, omwana atomeddwa ali mu ddwaliro ne bali bali gavumenti waliwo obwetaagisa obuntu obutonotono nga namwe mulina musobola okukola ki okujja kati idea nze mbateereddemu namwe mujja kukola ki kugattira